Sitaani nga muzibu nnyo. Laba ggwe amazzi, mazzi ga green. Ono tumuyita mubiru. Kati ngenda kuwoga nze kweri ono nga asiiwa, ogalaba ga green. Yesu ow'ekisa ekinene, kyokka olunaku olubadde olulungi nga luno. Amazzi ga mubiru. Ani gw'otwala eyo yonna ewala? Nze ndeka, saagala kufa buno obudde. Nkyali n'abantu bange abanjagala. Wamma si kyo, bamikwano? Eh. Mugyebaleko bamikwano, mugamba mutya? Amanya n'eddoboozi ze Benard Sentambi. Bamikwano gange, ndi wano ddimu ku mwalo. This is my hometown, wano we nakulira. Ekitundu kiyitibwa Ddimu, Masaka. Ndi wano ku mazzi, nzize kuwuga, naye amazzi ga green, ekyo tukiyita mubiru. Mazzi gasiiwa, mazzi gasiira ddala nga kyotamanyi. Owaaye nga manyi bulungi, manyi nti gasiiwa, manyi zamuli amanda, mukwano, gateeke muli. Okitegeera, mukwano? Ekitundu kibadde kigenda kunnyumira nnyo singa ntandise nakuwuga, because that is my kyekintu kyenakola, ki kyenakuliramu. Mpuga, nkola biki, ebintu bye bityo ku mazzi ago, maato. From that point na wano wonna woolaba kati ne side eri, if I can turn my camera, olengera side eyo. Ah, wali wonna ku kiyinja ekyo, ekyo kiyinja, ekyo kiyinja ekyo, abakyaliwo abali mu kufuna ku bwennyanja, okitegeera? Eh, laba oli atudde ku kiyinja wali ali mu kuloba, okitegeera? Ya, kifo kirungi nnyo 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 nnyo. Kiri so peaceful nga bw'olengera from that view. Awo gonna mazzi. Eno Lake Victoria, temulowooza nti no kino nyanja nnene nnyo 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 nnyo. Ah, yes, kabaka. Kitundu bakikuumye bulungi nnyo nnyo. Laba the view. Kati bwe ŋŋenda side z'eri eri eri ewala eyo eyo, nina okugendako eyo wewati eyo, ndabe how the place transformed. Eh, kubanga nnengera nga kituufu, labika ennyanja yeeyongerako eno mu maaso. Eh. Ah. Naye nga kiki, amazzi ga green tegaŋŋanyiza kuwuga mukko yadde. Gano amazzi ga nyogoga ate gasiiwa, aga green bwe gati.